okuva eri Yesu. Remember on 31st. Mujjukirenga ennaku z'omwezi 31. We shall have prayer during day. Tujja kuba n'okusaba naye emisana. That prayer. We shall have a special touch. Tujja kuba ne special touch. Those who want to enter the new year. Bannaffe abaagala okuyingira omwaka omupya. With a special touch. Ne special touch. You come around. Mujje. On 31st. Nga 31. During day. Emisana. Yes. Dala. At night we shall not have prayer. Ekiro tetujja kuba na kusaba wano. Because of the situation. Orembera. And that we have not finished. Ate mujjukire tetunnamaliriza. Yes, we Dala. Pushed, we pushed. Twasindiikiriza nga bwe tusobola. But to God be the glory. Naye kitiibwa kidde eri Katonda. So during day. Kati emisana. Come a bit early. Mujjenga bukyali. That we go back home a bit early. Tusobole okuddayo awaka nga bukyali. And receive the message of the 31st. Tusobole okufuna obubaka obw'asatuma olumu olubutuyingiza omwaka. 31st we shall all enter the year. Kati ekiro ekyo tujja kuyingira ffenna omwaka. Just here at the platform. Wano ku kituuti eky'okukkiriza. But during day we shall have prayer. Naye emisana tujja kuba n'okusaba. There will be a special touch. Wajja kubawo special touch. Those who come for the special touch. Abanajja kulwa special touch eno. We pay only 500,000. Tujja kusasula emitwalo 5 gyokka. As we are building. Nga bwe tuzimba. Those who are interested. Abaagala. Come many, come all. Mujje bangi. I'm waiting for you on that 31st. Nga 31. During day. Emisana. At night. Echiro. We are all at the platform. Fenna tujja kubeera ku platform of faith. Viewers over the world. Abatulaba munsi yonna. I told you that as we are contributing. Nabagamba nga bwe tusonda. To the building of our church. Okuzimba ekkanisa yaffe. Uganda shillings will be 500,000. The sente ze Uganda zijja kuba 5,000. Those who are coming at 31st. Abajjanga 31. To enter the first with a special touch. Tugenda kuyingira omwaka omupya naye nga tusoze kufuna special touch. Kenya shillings. Eze Kenya. 15,000. 15,000. So you can drive from Kenya and you come to Kampala. Okuvuga n'ove Kenya n'ojja n'otwegatta. Those who are coming from other countries. Abava mu mawanga amalala. You're welcome. Tubaniriza. And in dollars. $150. Era mu dollars 15. So there's no problem. Tewali buzibu. I wish you a Merry Christmas. Nagaliza amazaalibwa agesanyu. Happy New Year. N'omwaka omujja ogusanyu. As we continue to enjoy our food. Nga bwe tugenda maaso nga tuwoomerwa emmere yaffe.